Mukwano, nze njagala tutunule wano kuba tunatera okumaliriza njagala ogume masajja omusajja yena aguma. Omusajja omufesi ngotya mu bantu. Otandika otya? Ng'omuyita taata oyo. Tanyuma kuyita taata guge mazima ye tanyuma ne tewali kyakola. Ye yakuliza omukazi ate n'ekirala ekyokola. Ate kuuliza biki ebyo. Nga bangi babakuziza waneno babe bakako bwe batyo ngoyo wakikoze. Woba gw'osobola okikola singa wali musajja. Olunaku olulala tunulako wano Max ogume tulaba nga gwe mwennyini ng'oli ne Sharon ewaka era nga yali akugezaako okunyumeza ku mbeera bambi gye yayitamu n'akunyumeza byonna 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 era ng'embeera teyali yassanyu nga munaku wavu. Atuka. Ila njagala tunulie face expression ye. Nenda atensi ngegwe banange la bitala wali kubiye moba na wali tala. Kai nange ndi tala nchakula. Kula simanyi na kumanya banange. Tukolewa ite. Mzee wajja na kiliza. Mzee wangu wanana wagambi chikino kujago. Chimwani. Ekitufu kiri nti yesu dayo nawe. Ukakasa. Serious. Ngambu kakasa. Ngugambye twajjutudde nati amazima omutima gwangu basimanyi lwaki nenga omutima gwangu banga muzeeyo alya nga tusanze nenga nga Sharon yangambye aguma bikinga neegumize nenga ntidde olwedde. Sharon, I'm not going to go to the house.
Daddy, please. I love Sharon, you know that. Omusajja ono olwakulabirawo yatabukirawo n'akubuuza gwe saakugoba wano. Sharon agezaako okwogera nze gwe njagala naye n'omugamba njagala mukazi wange banange biibyo. Amazima nga sina nakimanyi, nga sina nakimanyi, amazima nga sina nakimanyi. I love Sharon. Nakugamba nze okubulujjalo kwesa ngulezi mu nyumba ngoma zikula chi kulabira tata uliriza che kugamba uliriza che kugamba twenda mu ngulezi mu nyumba okulide tata obogo byo mulenzi wange nange ngenda naye what obogo byo mwani wange nange ngenda naye geza ko fulu mogeni wa geza ko fulu moto okwate kwe tata ngeze geza ko geza ko ali kujuta ngeze naye oja kumpulira ngeze geza ko ola do I'm going to go to the house. What's with that? Mwana yakuwa mukisenge nakomawo mudiro era omulaba wuyo ngawujja deka omontebe okumanya guno okusajja teguli nansonyi gwakomawo ne kukomonga kutandika kutiginya tiginya omwana abe bintu ngebya mazi nze kuro yansanyusa kuba yamukubo oluyi
kworo mola uyu mukazi we tani kokwerwana kuko zina ndi nebuza tasuwa kwerwana ko chiche nyo chafa ne ukuba kugonda ne kworo ruro ruiro yamukuba yamukuba ina mgama ndeka wanemesa ne boyfriend wange amazima yo yali yankuba kati chimugwanira bachikube bachikube nacho chimugwanira kwasimiza da boyfriend wange katori wano manyira ari chimukubiza ukubira chati sharo kwasimiza da mwanu wange na duka na agenda ruwa no manyira manyesa Chimugwanira bamukube nekisaje labenso laba tekiswala nakuswala laba Erolo nakoro Yagenda yena yebwala bwala ali awaswadde bichi Nikachyanu walabye byomuzeyi wo bamukolera chi Ati ne watabira bakoredi gobadi babikolako Nati already ya manyi buli chimu nogama nti oto omuntu ate musango mulala kati oyo Simanyi na kumanyi. Natoloza kubiakuta mtu. Nebo mta tuina chinu chogenda kufuna. Anti che mwalamu nchila igno gama nchubachi ba mkolele choyo. Musajia ba kole choyo. Musajia. Mti mirao chagu ino ba mkolechi. Ama kaga ina. Yani bada kubakaza abanji. Noda kumwalao. Mwane omuto. Omuto. Miaka anejo wa nange. Oba inatula wali edinga jesu ya niliza wa niliza wa genjine edaba. Era munangu runako ngalugenze olunako olulala tulabanga Sharon ngaline daddy we Sharon iranga bali mudiro banyumya alowoza akoza atya Sharon abuza lwaki tawasa koro yevamu ebuzo namugamba tata lwaki towasa nayo manyibo ya mudamu Sharon mwana wanji tata ngosi ikidi Tata, mbade ntude mwano nandoza roza mkwane. Mwa mtu wa mkulu. Aidaka timwana nguwoli ukuli lidi. Emiaka jeju na yeda. Sile miaka ijaba kuwe nyo. Jitisa. Nii tata, nina chichenja galo kumuza. Chichati. Mwa chito wasa. Shalo ni mwana wangi. Mbwacho ya galampase. Umaini tata wa ya mudamu. Ya mugambaji. Utaina asonye mbuyete yagala kuwasa mbuyete yagala kuwasa byayagala abifuna mwalawe na amubuza biki byofuna ebyo yakinze okubanga kye kikunnemesa nve wana yeye asi naga wasin pasachi nga ati byenjagala byenjagala abifuna abifuna watatu gambye ki byenjagala abifuna rwashi mbamba samunna Nieto mkaza abele wanunga kuyamba anga kuu. Bale hito nyamba. Hatia kuyamba chitata. Onyamba. Tata, chicheche chokula. He? Eh? Chicheche chokula. Chicheche chokula kubukwasi wano kumwalawe. Hatia kumwalawe. Omwalawe teba mkwata anga kaba kuziro. Ina kusembela saidi zeli. Iyo wali. Mwacho mbukuja zengu zala. Eo lichitange. Andi nchita u tata umu doso sinze mbu zala. Kukwa nakuwa na masina chengu zichama. Tata, rochitanga mwecho. Chitara Mwema kuyambi, senda kube nduru. Echitegeza Sharon ya itamanyina kumanya antipa mkosa na mkuwa wa gambi denti vya ya gara abifune. Echitegeza ya itamukoseza mulundi gumu. Jari ya mkosesa. Yenga zeba nga mudragenga mudragenzi. Mudraginga, evi ya dara. Kwa tusolo gamba yo statement vya ya gara abifune hati ya mumuwa nawe. Era munango mwana ya kolachi, yera likenye na mgamba na yom dadi bishibyo yogira tata. Rwachi towasa, wandi batu wasa, elanga akalumirirwa. Choko bulalo msa John. Mbwa mko, ya geza kukulachi. Ilaya ya gala kukulachi, amwefunze, amukwati jebidibi ya manjiro kukulachi. Ukumukwati jelasha unatapuka nyonyonyo. Na amwejako. Muzei ibichi, ageza kukunsembeda ibichi, musindikeri ibichi. Nenga simanyi tipatuka angano kweyo levo. Nga simanyi, chuso bulano kutuka wade kumusembe. Za ngamufunza tata nenda kube nduru amufunza ne Sharon nayo imana tangamba anti embera weti wakati listi andivudde yo singa namabasa jamu tusaba tugeza ko to open up
obintu byezibye tusanga biki oluse mutwesa mutweso nyuwane mutwechusiza amandi kwechusa singa nechusiza olunaku lwebango bela muzeiwe yango bela mu nyumba ne lwachi nakoma onganjagala meeting muze chiba chitegeza chi olunaku rusheroni yageza ko kwerwa nako nete kyasoboka yamaliriza omusajja amukwatide mu ntebe guma laba omusajja laba uyo kuba kazi bonna laba byakola muwala Montebe, sorry, I'm so sorry. I'm really sorry. Eraba ambisharo ni mbede yuwe ya mvako. Ngaba mazo motu sake, bebe ya mtu sako. Ya kubile simu, oba wali kumpi, oba wali wajira nyom mangu na speed. Kulaba na mkwano gwange, nali kuboda ngangenda mkulaba mkwano gwange. Ela wajia zona, ne obuza ali wali rida waka. Sia kukama dadi ya kuse chido, no musika yorutaro wali wamani. Baby, uyu kitinga ino uzi, wacho baby. Why are you crying? What is it? Ani? Waliwe chintu chota sobola kukiriza njisola n'okuyita mmatu. Chanti isa. Muzee ane pinze. Nga chindi mutu. Nga muzee abade fasa nyosha. Mwalawe nga sichisubira. Choke chasi ngo kunyeza msaja yegana. Yegana mazima. Nituka ninkaza nesharu. Nemo gama nti. Oboli mbono msaja mkuta sobola kolecho. Natali imba chicho. Tobila bie komo tebe. Let's take it now. You daddy see what yada. Era watabuka nnyo n'omusika amatayi n'okolotya n'okolotya. Era kooro. Tusobola kukwata bwotyo, sezaalawo bwotyo n'omukwata amatayi bwotyo. Omusajja mulimba nnyo muyaye. Olaba zenaku yali yakugaana tomutwala bikikolo yakukkiriza kubanga yali yeetaasa mbeera ofulumogere ne mugenda ne mukazi wo. Mutwale bibi. Uyo mutwale, uyo mutwale. Kumbe agala mufulume nyumba. Abawone mwali mutadeke lyanyirye vubuka. Kali singana manyina, singana mukubirawo nyinyi. Wani mujamwa amanyo. Okurana tekwina chekutasa. Tekwina chekutasa. Oba kisibirawo eche kisajja. Sawa mukwano Max. Biebyo.
Nati sharuna yali mba yaningambye kito. Mimi musoka no sirika ko. Tusobola sirikira banga labo bulumi obo ya. Bulumi bobonji obo bulumi bobonji naye kati. Zebe we nasoko binasobola kola chi okubanga mfuna bibe we byatambula then ekidirya kiri joli. Ne tumukolere choyo. Nze kubanze kinsuseko kinsuseko amazima oyo owebuza tumukolere chi. Tumukolere chi simanyi amazima nze binesi bi. Tumukolere chi. Ogira na Sharon tulabe tutule tulabe ekyokola unless otherwise I can't decide for you. But a foke chokula at least bamusibe at least abireyo ko ajja nyumiza abalala kwa no gama nti bamuteteri che kigenda era bako bye bimu naye amazima sobala na chikiriza na atenze binsuseko si kensola ko gamba kensola kwa sina kensola kwa right now si sobola byemba de sisubira byona bye bize simanyi gwa ino kunyamba era nga onyambi kino ne kigwa simanyi. Custom trust nze embere dako nayo kwa travel kutia tunajikwasaganya nainga I'm so sorry about that, just take it at heart. Embera bibawo mbuba ali so protective Sharon wangu mwana wange sagala tenga ukola bichi bateri alumirwa ngataina chigendere cho chera bid natengo limunza de wocho ngaba zadde balumirwa ngaba fire liba walaba ne katimbera che ibyadalo Maxi kale nabe wane siga kanyongere dalo maso mulaba okulanga omulimu kuno tugumalirizanga tugukwasaganya chenera bido kugamba nafuna obudde nengenda yo nenjogerako na ye yango ba yampisiza dalo bubi nyo era sagala bikulaga ebyo naye nga nagenda yo na taking a time nengenda yo Sharon samsanga we waka naye embira bote we yatambula naye katulabe chiddako zenjagalo bere mugumu ero wana gama nti bamusibe abasajjo balaga manti ayina senti banansi bale na ku make up eyo balonji bange nchabe bazidala kubanga mtambula kona fe sawe no munda bida nena wo mtu kwingenza okulaba njaga togere muko tulabe chi kya gamba ku bichi byakola era nsaba tutambule fenna tukonkole ntwabo bana tukiriza tomanya munange bitero kuvayo. We wane waka bulungi nnyo endagiro gye nafuna kangezeeko okulaba nga tumufuna. Chichi. Chechaniriza abantu. Chi bwachu ndya ko bino. Hati jagala kuulira byoyogera. Hanti ndaba wena chichi bakezizo kuje wange mwagala chi. Mwagala chi. Kankubuze ko. Mbuze yangu. Ali bulonje. Tebuina buzibu bonna. Chichi tuyingira obo fulume tugerere ko wano wako. Hati wali buzibu tuogererawo. Tuyagala tuyingire. Wanga tibamalaga yingirawo. Wabadu gamba chi? Chinga weteleza ama saati. Ye chechu. Racho yamba de saati bidi. Neda, tewali jasi omusana munje naku zino. Checha kulese? Zenso ngeende sano ya mate kanenga kansokeo kweyanjuri. Nzoe Mariam. Mariam. Yensa nisokula. Nangu kusa. Pazi guwa ni ya manyago? Yenze mchivi. Mwami mchivi. Ye dilo rugave. Sajia wa rugave no mbagala. Achitufwe. Era munaye kitufu tulina buzibu bonna mu santi munaye otumanyi nasinga woyongedde kubasajja balugave weseseza seseza ate wali kyamanyi kakati nze nsonga endese wano mukama wange nsonga ya mateeka ate amateeka gankwatira kuwa olina ebintu byokola ebitali mu layini ya mateeka nga njaga tukyogereko nze mukiri osanga tusobola okutereeza embeera ne tulaba abo tutereeza obulamu atali mubbi atali mukozi wa bikolobero sina gwe nalinzi bi mateka gankwatira ko wa ila byinkwatira ko wa goloze bikolobero kwe kutta nokuba ilabu yensubya kwale muyinzo kujja ne mukwatira ko ati wa we kirala tewali bikolobero byabyo manya atokwata abakazi hatika tije nsobo kikolanzo omusajja omukulu obuvunanyizibwa musajja alina makabwe gati osobola kwata abakazi kazi wanoberawo nani wanombadde mbawo na muwala wange naye
bana bono nifa bana bono nifu ya funyo mulenzi na agenda no mulenzi no muleka na agenda bwati una akola chi abana benda kuzimba tina chakola munnayi bagama anti akoyi aba akoyi tyogamba tiwagezeza ko mu stopping anti obasigale na mugambi na agana omwana tola chakola batubo ine chokola mugamba na agana no muleka kulaluka kufuna boyfriend wa waluwe nsonga eza badezi mkolevu wako nga zizamulete doku banga vamu ewa kawana ya funye boyfriendi nada mkuda ukwe tolula muna kutakula tali ya wawuza mulenzi mulenzi de mga bagamba yu mwana chichenyo abana bono nefa abana ina kuzinu boba ane tubuli didine ya abana baganyo kuhulida omwana ya bade mwana wo guwa mzala oba na mwana wa mkulu wangi katiko gogo zimbade tatawe muto tatawe ya lilidawa tatawe ya fa kati ni msalamu ni mulabidi ya mkuziza muwele de asomye ni kati ah sina cha kwa nilu wachi mumbuza nyo kati mumbuza kuchi mwami mchibi uroku manti omwana wa msomesa na muwele da chichiba de chitegezo kumweba kakanko hivye mpaka e chichu ugambi wadoko de somwa mumbuza ngani mumbuza nganze kwa somwano wange yoni na amagezi amagezo galavida wa oze kumbuza mbuzo vya chisirusiru zitata umwana nsoro kwatu umwana wange ni mukosane nkwatu umwana wange kati inzazo kubuze nsongo kuzitereza nawa kwatu umwana wo eh? Ani musi sibyo yuke nayo kuchalo kunswaza ati gwo weswaza wasala wewe buli nze so kwatu umwana wange yeche chikulese wa umwana cheche amudusiza wana yama nyisonga zengo umwana okakasa mvira eh? Tama ulogende ugende tichi wacho mbuze bibuze byuta ina ku kwata abana babandi yesonga rachi towasana kuwasa munyumba mono ngato ina mukazi eh omukazi byo kumukazi bikwatya kwa gwo ino musajja mulina gwo ino musajja gwe mulina obuzo omukazi mulina ugwe mulina atene wemba simulina ze sigena nga nkwata abasajja ngo bokwata abana babanze tete onegeza mu kunkuba bana bina nsobola kukuba anya oyino bujulizi achi mbulina oyino bujulizi ndani kuto kumwana mbulina omwalo yo yenyini nyini Sharon yeze na ne boyfriend we Max ne bakubire ndu ne bagamba daddy ankwata ankoze sa ebye mpaka buli kimu nkirina buli kimu ye omana manyino kuwairizo yesha ka wairiza tenanga manyino obujuri zimbulina ah ah ezesoka ah. Zoyo mwana oyo mwana mulalunyo mwana bade mumvya ne mugenda mumvire mugende kubanga nsenga zoyo mwana nsonga mpamvu nyo yafuna msaja agenze sola kwa mpamvu chi zala muzale wangi mpamvu zezi wa right to zimpa wa yita atakwato mwana je balinga gwejo hii ubadde chi Tama la vyano kufila mlujalu wangu. So kwa doma na kusara. Wana sina chenja gazao. Ila sina chingina chambakulu chenja gazao. Sina chenfu nao by the way. Na yenze nja gala. Tuogere. Chachi kulese wangu. Chachi ndese wacho kwa tomu wana wu. Na mkwa tantia. Mkwa wana uyakwesiga na kulekele umwana. O ino kujulizo kwa tomu wana. Obwe nanti na mwana limu kuteku. O umwana wangu wazara. Umwana yotomu dragi nga humbi okunywa. He? Nze. Umu sio na wana gawoza mkulu wangu naso nyua. O ino kujulizi. Atebe benjo kia tuwabikola. Anabi kugambi. Inze mwenyini ya bie funida. Haa. Wani badu mvila nugina sasa. Kato kanka nachi. Mvila tambule sasa zino mvile. Onsonga mwenye. Wani vide makagange. Ogenda kunko lachi. Mvila makagange. Ogenda kunko. Mvila makagange ogende. Mikale. Wachu. Ngenda na ya tengenda kuma wakumona wa majoba na wa polisi obani. You going to face it rough. Obadu repingo mwa. Gendo baleti pa polisi cheka chaba indo kujanu. Gendo baleti. Oleta pa polisi na chentia. Tuko mao. Oinobu julisi ni unakwata. Mwachito wasa wachito fula mkazi. Oinobu musajja. Mulina. Musajja mkuru okwa ete omwa. Gendo olopebulu wa mungu uya gala. Mweta pa polisi. Gendo mungu. Mufene makaka mtuwa mtu ya mwana mkendei. Panange mkulikeye mu Valentine. Mbade nila video bako lachi, okubagamba ko Valentine. Abafunye bidabo jemuli. Abafunye bumuli jemuli. Panangu vandi ya videnti. Obara okuba nangisina yampa deyo kamuli. But you people can check. Imagine mtampa na kantuka Valentine. Obara okuba sina anja gala. Anyway, eyo mvude yonze na inga abananga abafunye bumuli. Abafunye bichi. It is okay. Tumanya guna umaka chiganye. Towe tuga. Tonova. Towe cha uroku watu wafunye kantuka Valentine. Omako guja kiliza 2021 nga someone agena kuja kuntebo mpia. Nawe manya ugomako jafu na akamoli. Madange bali nga mbubandi politician wa nze siri yeyo. Nze nikola ku Ugandan lifestyle ndi kubintu ebyo. Bine bidala kambieso nyue. Na yenga banange back to the business. Back to the business. Abazade tufude kumulamwa. Abazade ateno.
siku bantu oba miyaka jiba jiba genzeko babantu batandika mpola mpola okwesula eddalu mu miyaka jabwe jobuvuka bana abantu bola bababukira abantu ngata kumanyi tomumanyi okitegera omuntu nakulemerako nakubukira nakutambulirako nakolate obye bitima time ebibimwe biva ogenda okulaba atutanise kufiriza mwana wo okitegera ogenda okulaba otanise kufiriza mwana gwoloza wali oli used eri kufiriza abantu balala kumbe nawo kijja kujja kikwerire mwenyene nyene abazadde mikwano gwe wagenda okuzaala omwana nga ozaala mukazi wo mba nengamba wazaala omwana akole ebirala nawe obere ne mukazi walemerwa okufuga mukazi wo akole byoyagala omusanyuse nomuleka n'agenda kyokka oze ku mwana wo omuwe birabo oteekamu ebidagala ddagala okola ki bannange nvumirira ne sekuvumirira abantu abakola ebintu bino bannange tulekeraawo ebintu bye tukola bino tebirina kye bituyamba tebirina bye kyetwongerako okitegeera bananga bazadde tweberere mu oba mukazi oba musajja kozi mbagambye ekeri gye tuvudde nti wano tulaba nti omusajja yakikoze ne waliwo n'abazadde abakazi abasibe abaana babwe okuzaala mbubagala bamale okusoma okusoma kyeki kyeki okusoma kukusingira omwana wo okulaba nga ayina omwana nga naye bakuyitako jjajja twebereremu bannange abaana tubagunjule mu mbeera entuufu nze ndaba kye kisinga omwana mugambe nti mwana wange wotula kumpisa eye genda kufumita omusayi gujje that's all tobwetolola don't beat around the bush ate kino ate kiri no ebyo bye mugendanga mupipiikana eri mubasamize omwana wange nja kuswala kutya okuswala kyeki okuswala kyeki ng'omwana wo tafunye ku ssanyu lya muzadde gwe omanyi kyekitegeeza okubeerako n'omwana omanyi kyekitegeeza okwetikka omwana mu lubuto n'omusindika obulamu obwo mulabika temukitegeera abazadde twebereremu bannange nze neesiba kagamba ako tweberere muya sigenda kwongerako kintu kya kyonna olunaku olwaleero kampunzikire wano nga nsaba abazadde bannange bannange twebereremu tulekerawo okwagalanya te ne tusiriwala busiriwazi because I think this was out of love yayagala nnyo omwana we ndowooza n'asiwa ntagala kulaba musajja naye namusemberera bagamba kyosiga kyokungula kati olabika ono omusajja yalumya nnyo abaana b'abandi yensonga lwaki yatya omwana w'abasajja bali okumusemberera kubanga amanyi naye bajja kukola ki bajja mulumya lwaki oba osiga obukyayi ate ng'oyagala bakulaga okwagala ekyo ekibuzo kye mbalekedde ng'olunaku leero nfundika programu ya leero mwana muwala Florence Mugera Ouma Jackson ngono ye asinzia Tanzania ha here at OM I name Babas Joan ngono ye ali Sweden Princess Asia ngono ali Saudi Arabia Lukia Bera Chris Apia Dalson Nambiru Regina Nancy ne Sala Nabale bamikwano mwe mpozi sena bolu nako rwaliro njagalo bagalize kire kirungi banange mwe kuume abashali mu disappointment anti Valentine ya mukwano byo byawedde byawedde kyayiseeko life has to continue this is 2020 kukola abakyala twekolerere twekerawo okusuubira ebingi okuva mu basajja okitegeera twekolerere twekerawo okusuubira omusajja batakugulidde kamuli keegulire okeewe kikujjako kingi okeegulidde n'okeewa okitegeera nze mbabulire kyantuuseko ku Valentine munoonya okungeya eyo kanveeyo olunaku lwaleero nkoze ne mwana mulenzi Wycliffe Edgar abaddewo ku kamera ate nga ye producer wange ebiseera bisinga temunaba kuntunuzaamu nnyo biso ali munaba kuntunuzaamu nnyo biso bannange kino ekintu its a teamwork sikikola nzekka abamu basobola okuntuukirira eri mbagamba bannange akubola bafeso laba ya Mariam but Mariam wali abantu aba mzi like an ambassador nenga wali abantu eri ate abansinga n'okubanga bye bakoze omulimu omunene for example Wycliffe Edgar abeera ku kamera abeerawo mu field gye tuyiribira abeerawo nga producer wange bintu bingi n'abalala besajja kola ki besajja kumenya ku lifestyle tulinako programs nyingi omwana mulenzi Emma abeera ali mu lugambo ne mwana mwala Jawhara abeera yeri mu byannaku gwe owulira ng'oyagala okuyamba bantu osobola kola ki okubanga olaba program zaffe ez'enjawulo mpozi sinoni abasajja ba Dependable News Africa na Sif ne Mahadi babeerawo n'eri okubanga bakola ki nga baddukanye ensonga zino 0788847195 gwe ayagala plan eri approved ayagala okubanga ennyumba yo eri renovated bannange njogere ki njogere ki ebintu bingi nnyo njagala okwagala bannayuganda bonna abatali bannayuganda abali wawo nabona ng'omanyi olaba Mariam nkwagala nnyo mukwano mukama akokyosinga okwagala sula bulungi weeraba.